batuko bwenja ulo mugwanga twegata kubana Uganda okubasasira olokufa kwa Kano Engola omubaka twongera okusasira family ya private service naye teranga tusasidde nnyo ne family ya Ibrahim kusura tusubira abangi gwe babadde bamanyinga olaxes isma oba jaja ichuli kyabulabe nnyo eri eggwanga lyaffe njagala okwongera okugamba government nti olwaleero ku mulundi guno bannayuganda bayinza obutatuula butunzi ne balera ngalo kubanga kyeyina okutegeera nti bino byonna bigenza okugwawo bannange basanze kiwundu kipya ekiwundu ekyo ekipya olwaleero bakiyiyeemu omunnyo n'olw'ensonga eyo tomanya kiki kiddirira tugamba Uganda tugamba gavumenti tugamba poliisi eveeyo mangu ddala enanga yayogedde n'agamba bakola buli ekisoboka era nti baakutteko ababiri naye ne kubatta kirumira baatugamba nti baakwatako ate ennaku ezo ne batugamba nti tebaabadde na musango oba eriawo omukulu enanga ekyokyogera kukkakkanya busungu bwabannayuganda ffe tugenda kusigala nga lipooti ezo tuzibanja naye bamutaazituwe mumanye nti mmwe mugenda okujolonga Uganda kyala tulowooza nti buli eggwanga bwe libaamu okukozesa emmundu mu ngeri emu oba endala kiba kifuuse kya bulabe gye tuli bwe tuba tweyogerako ng'abakyala tetwetunuulira ng'abakyala ba DPF ka twetunuulira ng'abakyala abali mu Uganda tutunuulira omukyala oyo abadde mukyala wa Honorable Engola tutunuulira omukyala abadde mukyala wa private service tutunuulira omukyala abadde mukyala wa Isma era abo betwongere okutunulako ne tutunuulira ne bamaama baabwe ne tutunuulira n'abaana baabwe ebyo nno bye bimu ku bitugisayo ne tujjayo amaloboozi obaoliawo gavumenti tugigambeko obaoliawo gavumenti tukijjukize tukimanyi bulungi nti gavumenti ebaddewo emyaka ana naye n'abaganda baagamba nti addigana amawulu yagajjako omukuto n'olwekyo tetugenda kukoowa kwogera kubanga tukimanyiri erimu ku kkubo lye tusobola okukozesa nga tetuyiye musaayi ate Uganda n'esigala ng'eyimiridde.